Olwaleero olusiisira lw'Abadiventi mu disitulikiti y'e Nansana we lukomekerezeddwa era okusaba kuno kuyindidde kigoma ku kisaawe gye bamaze ssabbiiti ennamba. Andyagadde okuwulira ebigambo bino naye olw'obulwadde abamu nga basibiddwa sitaani. Okusaba kuno kukulembeddwa mu musumba akulira ettwale ly'Erugazi, omusumba John Bosco Kaliisa, ng'ayambibwako ekitongole ky'abavubuka mu kkanisa. Mu bubaka bwe awadde abakulembeza amagezi okusembeza Katonda mirimu gyabwe kibayamba okuweereza obulungi. Tubere nga tuyinza okukolera wansi bw'oluŋŋamizi bw'Omwoyo wa Katonda. Ne bw'obeera mu woofiisi ng'olimu wekka, okola ekintu eky'amazima kubanga Katonda akuluŋŋamya. Ate era ne bw'obeera ng'oli pulezidenti, okola ekituufu ekiri mu mateeka era ekiri mu konsitityusoni. Ne bw'oba ng'oli mukulembeze oba minisita, okola ekintu ekituufu ekiyamba eggwanga kubanga oba oluŋŋamizi bw'Omwoyo wa Katonda. Omusumba Kaliisa era akubiriza abantu ba Katonda okugoberera n'okunyweza amateeka ga Katonda kibayamba okutambuza obulungi obulamu, ng'ate y'omusumba w'e Nansana omusumba Joseph Buyondo akubiriza abantu okwettanira enkuŋŋaana zino kibayamba okunnyikira enjiri. Bangi oluva mu nkuŋŋaana ate ne bagenda ne bagoba bannaabwe ku mataka. Naye twebaza Katonda nti mu lukuŋŋaana luno abantu bategedde obukulu bw'okuba nti tuli baaluganda. Kale tetusubira kuva wano kugenda kujoga, kuvuma, kuyomba, kulwana, kunyiga. Nsaba Mukama atuwe omukisa fenna tusonyiwagane. Abantu abamu bagaganya abalabaavu nnyo, abantu batta bannaabwe, naye ate era bwe tunyikiza enjiri ya Yesu Kristo, okwagala kwa Yesu Kristo, abantu ne bafuna Yesu Kristo mu bulamu bwabwe, emigojo bano gyonna gye tulaba, ebizibu byonna bye tulaba bikendeera. Akulembeddemu enteekateeka z'olusiisira luno Nicholas Mubiru ategeezezza nti ensisinkano eno egendereddwamu okuyambako Abadiventi okwekuba mu ttooki n'okusitula emyoyo gy'abo abeetaaga okubeerwa. Era twafuye olaba nga disitulikiti tukulemberamu okuyita mu bitongole byaffe omuli ekitongole eky'abakyala, eky'abaami, ekya music, eky'abavubuka. Kino kireeta obumu okuyita mu makanisa ag'enjawulo abavubuka mu disitulikiti yonna nga tukwataganira wamu awamu n'abaami n'abakyala. Kino kireeta okuba nga tukola omulimu gwe gumu. Olukuŋŋaana luno lutambulidde ku mulamwa ogugamba nti nja kugenda okuyita mu maanyi g'Omwoyo Omutukuvu. Doreen Nakajiri, BBS Terefaina, Ageesigika.